kuwa Kato Lubwama ekitiibwa. Mwebale kuwa mulimu gwaffe ekitiibwa. Abamawulire mwebale nnyo. Abantu b'oku kyalo ky'enkozi mwebale nnyo. Uganda mwebale nnyo. Kamba we omumbejja ate ebisigadde byonna yajja okubimaliriza. Neyanziza nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okuwa Kato ekitiibwa ekyenkanidde wano. Buli omu mu kiti kye, kubanga wano buli omu azzeewo lwa mukwano gwe yalina eri Kato. Nga bwe mubiwulidde ennaku musanvu ze tubaddewo ne Kato nga amaze okutugendako, tuzze twogera. Kale saagala kuddamu bingi, naye kye njagala tugende nakyo nti twasisinkana ne Kato nga abbe w'abagambye nga tuli bavubuka. Abavubuka nno ba teenager, ery'okuba omuvubuka ali mu 20s naye twali mu teens. Ne tubeera ne Kato nga ye mpagiruwaga waffe fenna. Ye yatukumaga ogutaaka ne tuva mu Black Pearls ne tugenda tukola ekibiina ekyaffe nga tetulina yadde simooni. N'atukumamu ogwaka ne tugenda ne tufuna ekizimbe nga tetulina ssente ne tukipangisa ekyo ekya Bat Valley Theatre. Kato ekintu kye yasinga okwagala nga tugenze ne tusoma MDD kwe ku revolutionalizing performing arts mu Uganda. Yagamba talent, omuntu alina talent tateekeddwa kuba munaku. Alina okuba nga alina buli kye yeetaaga mu bulamu bwe. Era ogwo omusingi kwe twatambulira ne tugaggawala. Ne tufuna ssente ze tutaalina kubanga gaali twasisinkana tuli ba teenagers. Buli omu n'azimba ennyumba ye, tewali apangisa mu art. Buli omu n'avuga emmotoka gy'asinga okwagala mu art. Ne tutambula amawanga mu art olw'okubanga Kato yatugamba nti artist tateekeddwa kuba munaku. Nabwe kityo ba artist bannange mbagamba, saagala mulowooze nti mbeepankirako nti nga nti tuli bagagga, naye tuli bamativu. Tetuli bagagga, tuli bamativu. Tubeere nga tumanyi nti okubeera ne talent kya bugagga. Tuli bagagga bannange. Gavumenti erina tukwatirako bukwatizi ne tutuusa kye tuloota. Tulina ebirooto ebigazi ennyo ennyo. Mwawuliddeko ekya Film City Kato gye yaloootanga. Tugenda kukola ekisoboka kyonna oba tetuyambiddwako gavumenti, naye nga Film City erina okuzimbibwa. Ate nga tejja kuzimbibwa buzimbwa, ejja kuyitibwa Kato Lubwama Film City. Nze nina essomero lyange lya ba performing artists. Baliyita Mariam Ndagire Film and Performing Arts Center. Liri Ssentema gye lizimbwa. Ekizimbe ekimu ku biriyo kigenda kubbulwa mu Kato Lubwama. Sirina kye nnyinza kumusasula olw'omuzinzi oba obuzito bwe yateeka ku bulamu bwange. Kuba buli kye ndi, kakube kuyimba, kakube kuzannya, yabadde ansindika. Nze ndi mwami wa Kabaka, bandabira mu performing arts, nga Kato yansindika. Yali andeeta mu byobufuzi ne mugamba sijja kubisobola. Nebaza nnyo abantu abatukwatiddeko mu kusiibula Kato. Alhaji Nsereko Muhammad. Twali ne Kato mu revolution yaffe ya art ne tuwulira nga tugiggusiza, n'abalala ne musobola okujja okuba nga babawuliriza
mubye mukora naye tetwamanya nti ate yakyayina ekirooto ekigazi ekigenda ne mupaali ya benti gye yasanga emikwano emirungi nga Muhammad Nsereko n'abalala bonna abatukwatiddeko mwebale nnyo kwagala Kato mwebalire ddala. Business community abantu besogerangako nabo batuwadde ssente ze tutalabanga olumbe lwa Kato olukunukiriza mu half a billion ya ssente naye tetutodde mu nsawo zaffe mwe mukoze olumbe lwa Kato olw'ennaku omusanvu mwebale nnyo mwebalire ddala. Omukulu Hamu Kigundu simanyi oba leero azze wano naye tweyanzizza nnyo tweyanzeege. Misa Kisemakula manyi nti gy'oli olaba omwana oyo twamuzaala ne Kato ne banna abalala ne tubazaala mu Diamond Production yagaa nti kati okuzannya tuzannye tutukwate ne ku banna bito n'abayimba. Twatandikira ku bamisaaki ba Honorable Geoffrey Lutaya, Fred Maiso, Serugga, Mayinja n'abalala. Misaaki teweerabidde musajja Kato. Weebale. Lutaya Geoffrey teweerabidde musajja ono. Mwebale mwenna. Ebigambo bya Kato tuyinza byogera ne bukya tebisobola kuggwaayo. Naye abaana ba Kato nayogera luli nti baba zaala tulaba ne maama wamwe ffe twamunona ne tumuwasa tetugenda kubalekerera bwe tubanga tusobodde okubeera namwe emyaka tubadde ne Kato emyaka egisukka mu asatu tetusobola kumulekerera mu kaseera kano. Tugenda kubeera naawe ana waffe n'abaana baffe kyonna ekinaaba kizze mututuukirire. Kato Mukama akuwummuze bulungi. Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo mwebalire ddala. Tweyanziza organizing committee, please you can mutwale ekimuli kyaffe mukiteekeko. This world is not my home, I'm just passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open doors, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. The heavens of my home, then Lord, will I be? The angels beckon me in heaven. Open door, and I can't be at home in this world anymore. Mwebale nnyo mwebalire ddala team. Akaboozi mwebale nnyo obubaka butuuse bwa miliyoni emu ne Radio One. Sand Beach tweyanziza obubaka butuuse bwa 110,000,000.